Mutuka wa muzayi ne mukugire ndongo. Bomutuka wa jenosayi ne mukugire ndongo. Abayimbi otuga manti bajira meetinga muzayi. Ne mweso wala basatu bana batano muogerera abayimbi. Oyogera muimbi wa imba luimba ki. Ngasimanyi luimba lo lumpereza wano nduuli. Tuwe sende wezi tusasura mayumba. Bwebaziwa ne muzika bana mweka. Mugeza matako mugeza matama mugeze enkobogo za manyi zona zona kabole na tulise. It is the final channel B in the no. Wadwe dobozi ya tufunyenga presidential adivazo. Full figure. Atabuse Bobi Wine ya mumara kati azze omuduma gukyusiza gutunulide abayimbi. Nabo be yalianga nabo. Naye full figure ine nsonga za dayogerake ezenjawulo ebizibu by'abayimbi industry yokka etanateebwa kukola. Walaba kyaki baazita naye ekizibu ky'okuyimba. Dinebe banata maybe amabala bagate. Kizibu okusanga ebbala ng'erimu abantu oba lukumi. Era naye ebeera awo mu bibiri nga kyaki simanyi waki tebagita. Then n'omuyimbi n'agenda ayimbira aho n'abanga oba babakkirizeyo abantu nga bina. Abanaasobola oyimbira ebina bakole abatasobola balinde. Naye ekiriwo essaawa eno buli omu promoter n'atambuza CD promoter okufuna kasente obeera promoter oba muyimbi oba okiikirira abayimbi. Kati olutalo oluliwo business esinga ofuna okuva mu government Bobi Wine we yaggwa kati ekiriwo kya kurepresentinga abayimbi bivulu bino nabitegeka nebitakola kwigamba buli omu aliira mu muyimbi kyokka ng'omuyimbi yennyini ali eri wansi abonaabona tamanyi kyagenda sasuza rent tamanyi kyagenda kulya. Yeteekako obwa sita, enjala emutira mu nnyumba, naye nga waliwo abayaayaawo abakifunamu era embeera eno. Manyi bagamba mu buli mbeera waliwo bahiro baayo. Embeera eno ey'abayimbi okubeera mu buzibu obungi. Bahiro baayo ndowooza be bapromota, olaba ne babbaawunsa kati bafuna. Tisebo ffe twakuumanga ebbaala, naye tebannayita ku nannyini bbaala. Babbaawunsa ffe twakuumanga ebbaala abantu kwe baayingiriranga. Nannyini bbaala ye nga tayitibwa, oba n'abakozi abakolerayo. Tebayitibwa kankwe full figure. Mwekubana ne Phina okubba sente z'abayimbi. Abaana bali babanja sente zaabwe mwagende eggulu genocide n'abawa sente. Gwe kennyini wangamba nga buuza Phina. Buuza Phina oyo yateekayo amannya. Sente baazaba ne mulya sente z'abayimbi. Ne mwetera abaana okunyiiga n'okwetamwa. Bwe mutuuza mu meeting babawa sente era abaana tebabawa sente zaabwe. Kiki Sophie ekyamulumbisizza Kiwanda n'amugamba tobawa sente bawandisemu n'amannya g'ewaka. Bawandisemu n'abantu baabwe baleese ewaka. Sende zabade za Sophie, sende zimukwata ko kyovola bakakaza ko tekalifuna mukisa. Tekali laba kisa kya Katonda, kubanga kaino mutima mubi, kaino mutima ogwenge, kaino mutima ogweko. Kale kulira obwokulembeze bayimbi ne kagenda mbunno kagenda kwesimbawo. Ne bakakuba akalulu kubanga kaine bisirani. Esawa zino kazze mbayimbi kafuse ekizibu, kafuse yoleke. Kalinga obobusamize bwe bukasudde ddalu. Phina masanyalaze afuse problem. Ekifo kyagaliza Sindi kubanga iye ayagala kubeera vice mu biraawo naye. Anita bw'obanga okulya union genda okulya bali abaluka ebibbo. Mwawule ku balusi b'ebibbo n'abakola endeku mbusimanyi ati andikulafiti ku bayimbi. Abayimbi abateekamu sente nyingi nnyo n'amaanyi mangi nnyo. Sindi gwe mwagaliza ekifo fine tisigaana. Naye Sinti talina mukwana gwe talina gw'ayagala. Sindi mumbule ebbanga lamaze enda so kyakwedde abayimbi. Sindi yennyini awaana Spice Dana, awaana Shiba. Bulola omwana wakabe wana banina lozi tabagala. No, genda kupeje wabanga bali friend labo. Yabanlockinga kubanga tabaita agata bagala. Oyo agenda kulirana yakwatagana nani? Olirwa kwa mujeba inako beina ko bidiza abasajja ko baenda kasajja kamata bonna bonna obafana obakalambala. Mbu kubanga abwabere president. Abere president wani oyo. Echira lote mu abantu chance kwesimbawo. Abantu ache mbaleka ne besimbawo sobe mwagobe wachi. Sobe mwagobe wachi. Mweke bakali fana obe simbewo. Muoza uma. Mwemwe ronda, mwina obuntu wa mbuchiko wa mwane misaachi. Kwa mwemwe ronda, njagala mumburi ya neba ronda. Ani ya ronda Cindy. Mumburi ya ronda Sophie. Ani ya ronda Waikibenda. Mwe ronda temuita baimbi ne mwe ronda. Bwe maloko nda yuwa nobale mele ya nemuri ya mazi. Kwa temuita baimbi nebe ronde ro mtu wa soro baku lembeda. Yuwa mwronda wa muimbi ono wa wansa agenda ganyotoba upcoming. Mwronda muimbi ya mwana mwende no muimbi upcoming wabanga advice. Asoro gataba imbi ya nabato. Abadja. Ne mumwagala mwetekawo kubanga mwindo obunkudulu wa mwa bakazi je mulwali ebibada bya mwe bipadi bya mwe bimesoseka ne mudde ne munyumya mbozi zakabotonge kasasiro mwero wo bwenzi wa basajja ye mbozi yemba munyumya temugata kuba katona anya mana okunyamanga nafuna senza ngate kuvadanga ni mukozi siri ya ku music kubanga mugana kutamya abantu ekintu kya music ekyarwa temugamba jeno natandongo
Mumuli yeye mungia musimbi, mumugamba Zabayimbi bali bubi. Zabayimbi muzayo giro bakwatamu. Tuwe sende wezi tusasura mayumba. Bobazwa ne muzugabana mweka. Mugeza matako, mugeza matama, mugeze enkobo goza amanyo zona zona kabole na tulise. Muguze ngoye mpya. Abantu bo bali bubi. Muzayo atendo ngabayimbi baleme kubera munga babega. Mumuleka atendo ngo. Zabayimbi baleme kusabidiza bekolerere. Kubanga era bali bekolerera. Naye mutemwagala ndongo bajite mune ba promoter. Kubanga muino mudidi gwensimbi gwe mujayo. Kati mwako banyene ministry zimu twali mtu walizimu twali mu ministry ya yoyo mkazani onayo gera simanya kusikambule byo yani ono ministry ya chere twala ya mutuzo balagati ne bajjo sende mpiti livumbu simanyi bilioni mukaga simanyi bagala media music center simanyi bichi music center achinga na phone center abale mulera echakulu kuta amazine ne toilet ze flashing eri mu Kampala wakati mwajiteka kone parking tuli sasulia faba yimi ngate yabayindi kwegamba muta madat is too much chiri too much mugera tumi abantu ekintu kino mugera tumi abayibi baba buza nti bawandika dite magala bawa form baba buza balonda dite muogera Mwaza chimutwe wanisatu. Mwina kakundiri yaka mwabe wandisa nga mwuri ya buli ya mazi. Noro rufina rufuri ya kala mbala buwele buwako mbala buwaripa. Mwuna dao mwuna nita mwuma njira bantu kwenka na uo. Anito li muimbi. Luwachi wesi wa kwa imbi wa imba ruimba chi. Oyo mfumu kaya ogele ya ba imbi muimbi. Luwachi mwesi wa mundongo. Bubo ya ganyo kule mbela mbi gendo kororu imba. Gendo kule mbela wa rusi webi bobe ya ebi kapu ebi kumpulira. Luwachi mwesi wa mundongo. Luwachi mwesi wa kwa imbi ngato li muimbi. Bobo uliante ndongo jaga nyokoro rimba tumanye munange ya imba yaka imba wadekaga na wate wa muagira ngazo inaka imba kanga kama kamchakari ainsiko inaka yaga na kata yaka kuba ne mtu tamye mwino yo musajjo yo amatama echira lache mukiza Zabayimbi kwegendera wa genosari lwache mukiza Zabayimbi ku meeting nga muzeyi ndobwe tusaba tusaba lwiti lwiti mujiniamu botusaba lwiti lwiti Zabayimbi bona ba meeting nga muzeyi bogera bizo ibaluma mujiniamu ero namba 35 babiri ba 35 mu mugende wa muzeyi mu mugende wa genosari ne wa ikibende ba dako atasaba lwiti lwiti wa ikibende agenda ga muzeyi nze muyimbi nza ko yabembe sede zimpe kibuka yakuri Zabayimbi kibuka muyimbi aba bagundi twa baba londa di oya simanya alima na makula ni ya mulonda era twa mulonda di jonta kawala ni ya mulonda Tuburi ya baimbi batu la diba ronde jwanta kawala baronde yogundi. Temu damu kusiri wali ya kubandu. Temu efura che mutari. Temu ekela ukwe efura che mutari. Musiri waza nyaba nukona no temu kuogera mkwa nkukutu. Fomu temu zigaba za nkukutu. Habana mbaje kwa sendi labani jeskali nge mtuwa izabu meke sendi labana musiri ya. Temu ogera bitufu. Nemba tuzanga nemba kubo ufana nemba tuwa ya president. Nemba tuzanga nemba kubo ufana nemba tuwa ya president genosare. Wache mbalekane begendele gulu nemba mitinga genosare. Aba neva tulawali kanana basoro kujao. Jeno saitu na musaba na kiza tugendeka peka fena. Ditu witi ena kutano nga zitu wade. Aba hindi kogere nsonga za ibe yogere li. Mwabire mesa. Elane mugenda mkukutu kumanina. Kane mwanta mabantu mwe. Mwanta matenze mbatu lida. Atenze mbwanji ita mbwa njogere chindi kumutima agoge mazima. Awa talimu ajabu gala gama kuwanga temu agala kugabu lida. Muli wabi. Bantu mwa muli wabi mumatana Yesu. Musa ndongo mujimazo musa inda so mujimazeo. Temwagala bajigule kubanga toli muimbi togenda kuimba. Kata uwa bila. Onokiza diba tendongo. Tuliba nyivu mani. Nza kwani na sende za angeze ni mugaga. Nemusabe ni asanga ni mugaga. Temunsubi yanti india mundongo. Na ya mazima gasegane nga mazima. Hensine tamwita nga mazima. Temwagala gala ganti mazima. Tuliba abayimbi banyivu. Bate ndongo abayimbi bakori. Nemo mamutu kwa muzei, nemu kuhile ndongo. Mamutu kwa jenosai, nemu kugire ndongo. Hawa imbi otuga manti wa zira meetinga muzei. Nemu eso wala hewa satu wa namba tano muogere laba imbi. Oyo gere omu imbi wa imba ruimbachi. Nga simanyi ruimbalu, olumpeleze wa nonduuri. Bombo klati. Mutama gwene Phina mufuse problem. Mwaga muteka uka sindi, mbu sindi ya president Phina labe device. Abira oye burunguri ya uli ofisa jingira, bula mwa ingira wa yogere laba imbi. Ani ya mugamba atuogerele. Fetuwa gari chilichimba tendongo. Bachite keke misoto zonona yeba jitea Zabayimbi bakwale. Singate basabiliza. Singate balibubi. Ngebi nchwebe ya babita. Mulekera hukwe fula problem. Ongama mbu simanyi nasonu wichi simanyi wichi bichi. Ongama usende kerevo uvawa full figure. Wali uo ya gamba antino. Ya sengawe ya zimbe nyumba mkufuma. Na hindo uza mururioro muava. Ne full figure alinyumia. Kuweda inegiri jiafu manga astude no mwana. Nengambo nalinyumia. Mange yafuna sente mukasu kevi gambe visende kirefu. Sima nyugwe chochilo uzako. Osobolo kunyamba numpa comment yo. Full figure vya yogera mulimwe gumba oba. Hina Zabayimbi. Zabayimbi tebaba laba.
abayimbi mukyali mu struggle, mukyali mu struggle. It is the final channel Binde. No, I'm out. Oh,